Lusinga tulabye abantu ba Katonda, basajja ba Katonda, bakyala ba Katonda bakoze betasuubira, ekyo tetulina kitwala nti oyo ye Katonda yabagaye bakole ekyo, kuba Mukama atugamba nti akiikiriddwa bubi abo abatamumanyi. Buli omu nga kinnoomu Mukama ayagala buli omu otegeere Mukama Katonda obe n'enkolagana naye. Buli omu nga kinnoomu nga we yakutonda ayagala ggwe obe n'enkolagana naye. Eyo enkolagana nga ejja ogenda mu maaso n'okutuukira ddala n'oba ovudde mu bulamu bw'ensi eno, enkolagana yo ne Katondawo eyakutonda eggwe naye enkolagana yammwe esigalawo. Ne woba ng'olwadde bulwadde ng'omwaguzi we tosobola kwogera, olw'enkolagana yo gy'olina ne Katonda mu mutima gw'omusaba, era enkolagana ye esigalawo nga mwogera nga muwuliziganya era toba na kutya kwonna. Ate tujjukiremu Deuteronomy chapter 4 verse 29 awo Mukama atugamba nti oyo amunoonya n'omutima gwe gwonna ajja muzuula, oyo amunoonya n'omutima gwe gwonna ajja muzuula. Olwaleero Mukama wanaaba ataddeko ekisa, njagala kwogerako ku nsonga oba omutwe gwe tuyita Katonda. Katonda ngezeeko okunnyonnyola ekyo kitonotono Mukama ky'anaabansussizza twongere okutegeera Katonda. Katonda kye ki? Kubanga bwe tugamba nti Katonda, eryo si ly'erinnya lye, eryo si ly'erinnya lye. Osobola okugamba nti nsaba Katonda, naye eryo si ly'erinnya lye. Era tugezeeko n'okufuna ekifaananyi, Katonda munene n'okusinga bwe tusuubira. Katonda munene n'okusinga bwe tusuubira. Bwe tusoma mu Genesis chapter 1 okuviira ddala ku verse 1, bwe tusoma verse 1, Mukama atulaga in the beginning God created heavens and earth. Kugamba ku lubereberye Mukama yatonda eggulu n'ensi. Awo ekyokuyiga kye tulina nti mu lubereberye Katonda yaliwo nga tannaba kutonda ggulu, tannaba na kutonda nsi. Ekyo kye tulina okusooka tumanye ekyo, nti nga tannaba kutonda ggulu yaliwo, nga tannaba na kutonda nsi. Kitegeeza eggulu Katonda teyalitonda ye abeereyo, nedda, ng'eggulu terinabaawo Katonda yaliwo. Y'ensonga lwaki tulaba mu Genesis verse 1 etulaga nti mu lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Awo tuyige nti eggulu nga terinatondebwa Katonda yaliwo. Era eggulu Katonda yalitondera ffe, teyalitondera ye, yalitondera ffe ku lwaffe. Katonda yaliwo eggulu nga terinabaawo, nga tewannabaawo na biseera nga onaagamba oba obudde oba noga olubereberye eba n'enkomerero, nga tewannabaawo na kintu ekityo kweyinza kubalira budde. Mukama yaliwo. Lwaki njogera ekintu kino? Njagala kulaga Katonda obunene bw'aliko, kuba Katonda munene nnyo, tetusobola mutegeera ne tumutegeera yenna. Naye ngenda kukulaga akatono ennyo nze Katonda kansobozezza okutegeera, ate era n'abalala bangi eyo Mukama basobozza okutegeera, ate era ebintu ebirala bingi biyitirivu. Naye nze nkulaga akatono ke nsobodde okutegeerako nze nga nze. Katonda bw'olaba omuntu katugeze nga ayina gw'asabira n'awona, oba ng'akola deliverance emizimu ne gigenda, ekyo ky'olaba oyo taba Katonda, oba tolabye Katonda, oba olabye kubeerawo kwa Katonda. Okubeerawo kwa Katonda kwawukana ne Katonda. Katonda ye bw'ajja ku nsi, oba Katonda n'ajja mu kkanisa, iffe abantu mu butonde bwaffe tetulina busobozi bulaba Katonda na kubeera mu maaso ge, era ffe singa ajja tufa bufi, tetusobola kubeera mu maaso ge. Kati ekijja mu kkanisa kubeerawo kwe na kitiibwa kye. Iffe tetusobola musemberera singa Katonda yennyini y'abazze. Kati ekyo kye tulaba mu byamagero, okwo kubeerawo kwa Katonda oba maanyi ge, ne si gambu ye Katonda yennyini yajja, nedda. Ensonga lwaki Katonda yatonda ensi n'olaba n'atonda n'eggulu, nga atonda ekinaatwanguyira omusemberera. Yesu Kristo lwaki yajja ku nsi eno mu kifaananyi eky'omuntu, nga
tasobola kujja ye mu kitiibwa kye nga Katonda, wabula alina okujja kwega mu kifaananyi ekinaatwanguyira okwogera naye n'okumutegeera, ekinaatugondera. Y'ensonga lwaki olaba tusoma mu ndagaano enkadde, olaba mu Ark of the Covenant, olaba mu kasanduuke Ark of the Covenant we baali bagisitudde, bwe yali ng'egenda kugwa, oli olw'omutima gw'omulungi n'adduka agikwate, olwagezaako okukwata bw'ati yafiirawo, kubanga kuli yali agenda kuba mu Ark of the Covenant we wali okubeerawo kwa Katonda, era oli olwajja okukwatako yafa. Ffe mu butonde bwaffe tetusobola kuliraana Katonda yennyini, wabula kino kye tulaba kiba kitiibwa kye na kubeerawo kwe. Ye Katonda yennyini ffe singa abantu tumulaba nga mu kitiibwa kye nga Katonda, ffe tuba tufa bufi, tetusobola musemberera, wabula atutonderawo ekyo ekimukiikirira, ekisobola otwanguyira, ekifaananyi ekisobola otwanguyira, naaba nga ayogera naffe nga tazze mu kitiibwa kye mu bujjuvu bwakyo. Katonda yatuwa ekitundu kye, ekitundu ku ye kye tusobola okukolagana nakyo munda muffe mu mitima gyaffe, ekikyogera mu Ecclesiastes chapter 3 verse 11 okutuuka ku 15. Era kwegamba ekifaananyi ky'olina okufuna, era wano nkimanyi ebimu waliwo gwe bigenda okutawaanyaamu, naye bw'owuliriza bulungi paka gye biggweera ojja kutegeera kye njogerako. Kati ekifaananyi ky'olina okufuna nti Katonda yavaamu nga wonaalaba omuntu n'avaamu omuntu omulala, n'avaamu n'omuntu omulala. Katonda ng'agezaako tugondeza naye nga y'omu, ng'agezaako tugondeza ekyo ekinaatwanguyira. Katonda n'avaamu, Yesu Kristo n'ajja ku nsi abeere mu ffe nga ffe, ate Katonda n'ateekawo n'omulala mu ggulu, era afaanana ebyo ebitonde ebiri mu ggulu, asobole otutwanguyiza n'okuwuliziganya naye abo abali mu ggulu. Naye nga jjukira mu lubereberye mu Genesis batulaze nti Katonda mu lubereberye yatonda eggulu n'ensi. Yaliwo ng'eggulu tennabaawo n'ensi tennabaawo, wabula okujja ku nsi n'ajja mu kifaananyi kya Mukama waffe Yesu Kristo, ne mu ggulu n'ateekayo n'ajja mu kifaananyi kya Katonda kitaffe, era abali mu ggulu bamulaba mu kifaananyi ekibanguyira, naye nga Katonda munene okusingaawo. Kyengezaako okukulaga, kuba ffe Katonda tetusobola kumusemberera, okugeza Katonda waali alina bamalayika abamwetoolodde. Kino okitegeera obulungi, jjukira ku bamalayika. Waliwo bamalayika abalina ebiwawaatiro ebibiri, waliwo bamalayika abalina ebiwawaatiro ebina, kati nga Archangel, kati nga Archangel Michael, Archangel Gabriel, Archangel Raphael, Archangel Uriel, balina ebiwawaatiro bina. Kati ate waliwo abalina ebiwawaatiro 6 n'okutuuka ku biwawaatiro 8. Kati abo be babeera okumpi ne Katonda, naye nabo bw'oba osomye Revelation chapter 4 verse 8 n'okweyongera n'osoma mu Ezekiel chapter 10, olaba nti ne bamalayika abali kumpi ne Katonda, ebitonde ebyabeera naye ebbanga lyonna tebamulaba mu face. Abalina ebiwawaatiro 6, ebiwawaatiro 2 bibika face, ebiwawaatiro 2 ne bibika ebigere, nabo tebamutunuulira. Be babogerako mu Revelations chapter 4 verse 8 babeera bamuli kumpi nnyo, be babeera bamusinza nga bagamba mutukuvu mutukuvu osaanidde, byokka bye babeera byogera ebigambo ebyo, naye nabo tebamutunuulidde. Ebiwawaatiro 2 bibisse feesi, ebiwawaatiro 2 bibisse bigere. Ngezaako okulaga nti Katonda naffe kennyini tetusobola musinkana nga azze mu kitiibwa kye, mu bujjuvu bwe, tetusobola mutunuulira kuba Katonda munene. Era n'erinnya Katonda, kuba kyolina okujjukira nti abantu ab'omu ndagaano enkadde ab'edda bo we baalabanga amaanyi gonna ag'enjawulo nga bagayita Katonda. Omuntu yenna singa yakolanga ekintu eky'enjawulo kye batategedde bulungi, ekyewuunyisa, ekitali kya bulijjo, ekisukkuluma amagezi g'omuntu, nga bagamba oyo Katonda. Era y'ensonga lwaki balinanga bakatonda bangi, kubanga buli yakolanga ekintu ekisukkuluma nga bagamba oyo Katonda, ng'era bamusinza.
nga bamuwa n'erinnya. Naye ekyenjawulo Katonda afuno gwe tusinza nti ye yasukkuluma byonna bye baali bamanyi. Ye yasukkuluma byonna naye nga tebasobola kwogera linnya lye era nga batya okwogera erinnya lye, nga kye bamanyi nti ye yatonda ebintu byonna, ng'era kyeva bamuyita Katonda. Ye yatonda ebintu byonna. Kati ne bateekawo erinnya eryo Jehova. Be batandikayo erinnya Jehova kuba baali tebamanyi linnya lya Katonda, nga balina bakatonda bangi naye ng'ono ate wanjawulo. Katonda ono wa Musa nga wanjawulo naye nga ne Musa tamanyi linnya lye. Era tulaba mu Bayibuli nti ne Musa, tulaba mu Exodus chapter 3 verse 13, Musa naye bwe yasinkana Katonda mu muliro gwali mu nsiko nga gwaka teguzikira. Musa n'abuuza, kuba Katonda bwe yatuma Musa nga amutumye eri abaana ba Isirayiri, nga amutumye eri abantu be. Musa n'agamba Katonda naye anaabagamba ani amutumye. Katonda n'amugamba abagambe nti I am who I am. Katonda akwega n'agamba Musa nti ndi ekyo kyendi, naye teyamubuulira linnya lye, ndi ekyo kyendi. Kati baali tebamanyi linnya lya Katonda, y'ensonga lwaki bateekawo Jehova, nga Jehova kitegeeza oli omulala. Olw'okuba balina bakatonda bangi, nga Jehova kitegeeza oli omulala. Nga onawulira ne bagamba Jehova El Shaddai, nga ekyo kitegeeza nti oli omulala, omunene ate ow'omukisa. Oba nga onagamba oli omulala awa omukisa oba yaweebwa omukisa. Oba nga onagamba Jehova El Shaddai n'ogamba the other one, the mighty blessed one. Oba nga onaga Jehova Elohim, kitegeeza alaba wonna. Oli omulala alaba wonna naye era teboogera, babaawo tebannayogera linnya lye. Oli ayinza ogamba Jehova Nisi, nga kitegeeza oli ayina ekisa kyonna, oli omulala asinga ekisa, naye ng'era wonna tebannategeera linnya lye. Ng'ate beewala okwogera erinnya eryo kubanga eryo erinnya lyali ly'amaanyi okusinga amalala gonna. Ekyenjawulo kyokka kye bakola okumwawula olw'okuba tebamanyi linnya lye, nga kati nga olaba we tuwandiika erinnya lye ne tuwandiika Gi, waliwo Gi entono, bakatonda abatono. Naye we tuba tuwandiika Katonda waffe God the Father tuwandiika Gi ennene, naye ng'era wonna mu ndagaano enkadde nga tebannamanya linnya lye. We tusoma mu Yokaana chapter 14 verse 6, Mukama waffe Yesu Kristo yali ayogera n'abayigirizwa be ng'ababuuza abantu bamuyitaani. Yali ayogera n'abayigirizwa be ng'ababuuza abantu bamuyitaani. Ekino osobola okukiraba mu Matthew, n'osoma Matthew chapter 16 verse 14 okutuuka ku 15, ng'ababuuza abantu bamuyitaani. Abayigirizwa be ne bamugamba abamu bamuyita Yokaana Omubatiza, abalala bamuyita Elijah, abalala bamuyita Jeremiya, abalala bagamba omu ku bannabbi. Ate mu lunyiriro lwe 15 Mukama waffe Yesu Kristo n'abagamba, ate mmwe mulowooza nze ani? Ngezako kulaga obunene Katonda bw'aliko, era ekirala kyengezako okulaga nti Katonda tetusobola omutegeera ne tumugwayo yenna, ne tumalayo yenna, wabula gye twongera okuzuula ebingi ku Katonda, gye twongera okuzuula nti ate tumumanyiiko bitono ddala. Kyengezako okulaga nze nga nze bye nsobodde ogenda nga njigamu, nze nga nze bye ngenze nga nzuula mpola mpola nga nsoma. Kubanga tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo yatugamba nti abo abaamulaba baalaba Katonda Kitaffe. Abo abaamulaba baalaba Katonda. Ate era ne Bayibuli etulaga Yokaana 14:6, Mukama waffe Yesu Kristo yagamba ye ly'ekkubo era ge mazima era bwe bulamu, era ly'ekkubo lyokka eritutuusa ewa Katonda Kitaffe. Ly'ekkubo lyokka erituusa ewa Katonda Kitaffe. Kyetulina okumanya Yesu Kristo ye Katonda waffe, wabula yajja mu kifaananyi ekinaatwanguyira okumulaba n'omutegeera, era ne tuba tugenze mu ggulu Katonda tujja mulaba, naye olwo aba ali mu kifaananyi ekyanguyira abali mu ggulu okumulaba n'okwogera naye nga bwe yajja wano ku nsi.
era ne waba tuweereza Mwoyo Mutukuvu era Mukama waffe Yesu Kristo era y'omu, kuba tulaba mu Genesis chapter 1 tulaba nti Mwoyo wa Mukama yali ku nsi, yali nga kugamba yali waggulu w'amazzi gonna, era ye Yesu Kristo. Okitegeera obulungi tukiraba mu Yokaana chapter 1, John chapter 1, waba tulaga nti in the beginning was the word. Mu ntandikwa waliwo kigambo n'aba ne Katonda, kigambo n'aba Katonda. Ye kyengibadde buli nkugamba nti Katonda yavaamu Katonda era n'avaamu n'omulala, nga wonna atukolera ekinaatwanguyira kwegamba okubeera kumpi naffe, n'aba kigambo n'aba wali Katonda n'aba Katonda yenna ye Son ye Father ate era ye Holy Spirit. Awo wonna atwanguyiza ffe kuba tetusobola musinkana mu kitiibwa kye mu maanyi ge gonna, tuba tujja kufa. Aba atugondezaamu tusobole omutegeera. Era tusoma mu 1 Timothy chapter 2 verse 5 tulaba nti waliwo, Bayibuli etulaga nti waliwo Katonda omu, era waliwo omu yekka ali wakati awo, wakati w'abantu bonna ku nsi ne Katonda oyo gwe bayita Yesu Kristo. Ye yekka wano Bayibuli ekiraga bulungi nti waliwo Katonda omu, ate era bakulaga n'erinnya lye Yesu Kristo. Naye ab'omu ndagaano enkadde ekyo tebaakirina. Ebintu bino mbikubuulira oyongere okutegeera Katonda waffe gwe tusinza, oyongere omutegeera ekitiibwa kye kyonna. Tujjukire abantu b'omu ndagaano enkadde baali tebasobola kwogera linnya Jesus, nga wabula bamweta bwisi nti oyo omulala. Ekyo ekigambo Jehova kye kitegeeza oli omulala, kuba balina bakatonda bangi, naye baalaba nti ate waliwo omulala asukkulumye ku balala, nga bamweta bwisi nti oli omulala. Jehova kye kitegeeza oli omulala ow'ekisa, kyekyo kyolaba kye bategeeza Jehova Elohi, oli omulala alaba wonna. Jehova Nise, oli omulala ow'ekisa. Baali tebasobola kwogera linnya lye, nga woyogera erinnya lye oba ojja kufa, ng'era beewala okwogera erinnya lye. Naye mu ndagaano empya Mukama n'atubuulira erinnya lye, erinnya Jesus. Era ekyongera okukulaga nti erinnya Jesus ly'amaanyi era lya kitiibwa era lya buyinza n'okusinga bangi we tulowooza. Era yo yayogerwako, Yesu Kristo yayogerwako mu Yokaana, ekigambo kya Katonda, ekigambo ne kibeera ne Katonda, ekigambo ne kiba Katonda, ye Yesu Kristo gwe twogerako. Era mu Yokaana 14:9 Yesu Kristo yagamba bw'oba omulabye oba olabye Katonda. Kati ffe kye tulaba mu makanisa ekyo kubeerawo kwa Katonda, ekyo kye tulaba mu kkanisa ng'omuntu bamusabira n'awona. Sigani Katonda abazze mu kkanisa, wabula okubeerawo kwe olw'amaanyi ge n'ekitiibwa kye, okubeerawo kwe kwokka ekitiibwa kye, ekyo kye tulaba. Kati okuzuula Katonda kyembeera ngamba n'obeera ng'osaba mu mutima gwa Mukama, nteekaamu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obuyinza bwo, ekyo kiba kikusembeza mu kubeerawo kwe mu kitiibwa kye. Bw'obeera mu kitiibwa, w'ofuna omukisa n'akuwa ekirabo n'oyingira mu kitiibwa kye mu kubeerawo kwe, olwo oba olina enkolagana naye era obeera mukwano gwe era oyongera omutegeera. Kubanga ekitiibwa kye kyokka, waliwo ne malayika zo nga zitambuza kitiibwa kye, zeetikka kitiibwa kye, ez'osomako mu Ezekiel chapter 10 ddala ku verse 18 ne verse 19. Waliwo ezo malayika ezo cherubim, zo zeetikka kitiibwa kye, zo zisitula kitiibwa kye, ekitiibwa kye, nga si Katonda wabula ekitiibwa kye, okubeerawo kwe. Yensonga lwaki mbeera ngamba nti gye tukoma era kanegerezeeko nze nga nze gye nkoma okumanya Katonda,
gye neeyongera okuzuula nti ate mumanyiiko bitono nnyo bye mumanyiiko, ate nga oluusi wensoma Bayibuli ndaba ng'abanga agenda amutegeera, naye ate nnyongera kizuula nti kye mumanyiiko ate kitono nnyo, sinawadde kye naamutegeddeko n'ekitono wadde. Era gye nnyongera n'okizuula nti ekikulu si kumanya bikwata Katonda na Katonda kugamba ekikulu kugondera ddoboozi lye kyekisumuluzo. Kugondera ddoboozi lye eryo eryogera mu mutima gwo ne lukulaga ekituufu, n'oba ng'omanyi ekituufu ky'olina okukola, by'otalina kukola, by'olina okuvaako, ebifo ebituufu eby'okugendamu. Eryo eddoboozi genda nga tuligondera ne tukola ekyo kyennyini kyagala tukole, ne tutambulira mu butuukirivu. Ekyo kyekisumuluzo ekituggulirawo buli kimu n'okwenenya, ne tubeera n'okwagala. Olwo tuba tugenda munoonya tumuzuule. Okusoma ebyawandiikibwa si kibi, okutendereza si kibi, okusiiba kirungi, naye okugondera eddoboozi lye eri mu mutima gwaffe eritugamba ekyokukola mu buli kimu, nga buli wamu w'oba oli buli kimu ky'okola weebuuza kati Mukama ayagala nkole ki mu mutima gwo, nga weebuuza kati wano Mukama ki kyayagala nkole ekisaanidde mu maaso ge, ojja kitegeera. Era w'ogenda okola ekyo kyekisumuluzo. Igwe naye mufune enkolagana. Igwe naye mufune enkolagana. Olwo ekubeerawo kwe kuba wonna akuzuula kujja kuba kumpi naawe, ng'abajja okumpi naawe nabo bagabana ku kubeerawo kwe n'ekitiibwa kye, aba akwambaza ekitiibwa kye, okwagala kwe. Y'ensonga lwaki mu ssaala Katonda gye yatuyigiriza tusaba nga twogera ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeere naffe, okwagala kwe, okubeerawo kwa Mwoyo Mutukuvu, okubeerawo kwa Mwoyo Mutukuvu abeera naffe, atwambaza ekisa kye. Era wakwambaza ekisa kye obeeranga, ekyokulabirako kye nnyinza okuwa, obeeranga wonaatambulira ku kakubo, akakubo ako nga kali katugeze awantu aw'olwazi. Awantu aw'olwazi w'otambulirawo tosobola kutambulira omuntu n'ategeera nti we walinnye walesseewo ebigere, oba nga wonaatambulira mu kkubo ery'ebisooto oba ery'ettaka. Osobola okulinnya mu awantu omuntu n'ategeera wayiseewo, naye bw'oba oyisa awantu aw'olwazi, igwe ayitawo buli lunaku, gw'otegeera nti bulijjo mpita wano, naye omulala watunda talina kyalaba. Kati ne Katonda naye bw'ogenda omuzuula, ogenda kuzuula ekintu ekifaananako bwe kityo, ojja kuyita awantu gwe ng'olina by'olaba abalala bye batalaba, naye nga nawe biraba ogenza weetegereza nga w'oyita. Ekyo ojja kizuula mu kubeerawo kwe, ojja genda weetegereza. Kati okwo kubeerawo kwa Mukama okuba kutwetoolodde, dimoni kwe ziraba era gwe muliro. Kubeerawo kwa Katonda era kwe kuleeta okuwonya ne deliverance. Katonda nga tetunaba namutuukako, naye okubeerawo kwe kwekka n'ekitiibwa kye okisemberera kuleeta okuwonya, okugoba emizimu na buli kimu ky'olaba ekyewuunyisa. Naye ng'ate Katonda munene nnyo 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 ddala okusingako awo. Okubeerawo kwe kwa Katonda kwe kukiikirira Katonda, era okwo kubeerawo kwe ffe kwe tusobola okulaba n'okukolagana nakwo. Naye Katonda ye mu kitiibwa kye tuba tetunnaba musemberera, tuba tuli wamu n'okubeerawo kwe, kuba Katonda ate munene nnyo n'okusinga ffe kye tuba tulowooza. Kati tulina okuyaayaana tubeere nga tusemberera okubeerawo kwe, twongere okumumanya. Kuba Katonda nga bwe yatonda ensi eno, waliwo ebintu bye tulina okutegera nga mu butonde bwaffe obw'ensi eno, nga bwe tulina okutegeerera awo. Kale ate we tunadda ate mu ggulu, nawo ate ebyayi ate engeri gye byatondebwamu ate byawukana n'ebyeno ku nsi. Ne bamalayika nabo buli kimu kyawukana, naye nga buli wamu entegera yaawo ndala. Nga kiringanga omuntu bw'anajja, katugeze omuntu yeekubye perfume, omuntu oyo n'ojja n'omugwako mu kifuba. Kati perfume eyo naawe n'oba nga olina akawoowo ka perfume eyo, nga ne bw'agenda n'asemberera akawoowo ako kayina. Kati we tusembera mu maaso ga Katonda tuti naffe waliwo ekitusigalako, okubeerawo kwe n'ekisa kye ekitubeerako, waliwo ekitubeerako, ekyo dimoni ekiraba. Ekyo ekitubeerako mwe muva ekyambalo ekyeru kye tujja okwambazibwa. Olwo ate ne tugenda ku ddaala eddala mu ggulu. Kaakati obwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi,
ekyo okubeerawo kwe okutwetoolodde Mukama kwagenda okuleeteramu obwakabaka bwe okujja ku nsi. Okubeerawo kwe malayika kwalaba nga kutwetoolodde n'ajja n'abeeramu naffe. Malayika n'ajja n'abeeramu naffe mu nsi ey'omwoyo. Kuba we tutambulira mu kibi, malayika alaba nti okubeerawo kwa Katonda kuba kutuvuddeko. Kuba malayika ye tatulaba, talaba nti oli mu kwonoona. Ye amaaso ge katugeze omuntu, katugeze ngenda kubba. Malayika talaba nti ntaddeyo omukono gwange ngenda kubba. Nedda. Mu butonde bwaffe bw'olowooza kugenda obugenzi okubba nga tonaba kubba, mu butonde bwaffe kasita okiteeka mu mutima gwo n'okifumiitirizaako, kuba osooka kifuna mu birowoozo. Bw'okifumiitirizaako n'okiteeka mu mutima gwo, olwo oba oyonoonye, kiba kyewandise ku mwoyo gwo. Kati ekyo ekyewandise ku mwoyo gwo mu nsi ey'omwoyo kirina akawoowo ke kikola. Malayika awulira kali akawoowo n'avaawo. Mu butonde bw'abamalayika kati amanya nti ekintu ky'ogenda okukola kibi, era ye wali awandiika. Kati ate ffe wano tulaba n'amaaso gaffe nti omuntu oba kati ndi mu kwonoona. Kyengezaako okulaga nti Katonda wano yatuwa ekitwanguyira okumutegeera okubeerawo kwe okusinziira ku butonde bwaffe obwa wano ku nsi. Naye nga Katonda munene nnyo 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 n'okusinga bwe tulowooza. Munene nnyo n'okusinga bwe tulowooza. Mukama kuume, kansuubire onaabako ekitonotono ky'oyigamu, naye nga kyembadde ngezaako okulaga kwegamba twongere okutegeera Katonda waffe. Oyo gwe tusinza ali mu ggulu munene nnyo n'okusinga kye tulowooza. Munene nnyo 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 ddala. Wabula kye tulabako wano ku nsi kwe kubeerawo kwe, ekitiibwa kye. Kuba waliwo ne malayika zo nga zireeta kitiibwa kye na kubeerawo kwe. Era tukimanye nti ye yaliwo ng'eggulu terinatondebwa. Kuba mu lubereberye yatonda eggulu n'ensi, naye ng'eggulu terinabaawo n'ensi nga tannabitonda, ye yaliwo. Katonda waffe erinnya lye Yesu Kristo, ye Jesus, ye kitaffe era ye Holy Spirit. Bonna bali muntu omu, y'omu. Wabula ajja ku nsi mu kifaananyi kya muntu, ffe kutwanguyiza kusobola kumulaba na kwogera naye. Era ajja nga Mwoyo Mutukuvu era kwanguyiza ffe kutugondezaamu. Tetusobola kumutuukirira. Tetusobola kumutuukirira, wabula ebyo yatuteerawo ffe kwegamba okusobola okutwanguyiza, naye nga tetusaanidde wadde okubeera mu maaso ge. Naye olw'okutwagala yatugondezaamu nnyo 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 tusobole okusemberera okubeerawo kwe. Mukama abakuume.